Wumba Wumba show. Wumba Wumba nganda Zandi Musoga concert. Wumba Wumba mpira nga mujijika. Kasirie. Atenga junior atenda kutema atema. Kasirie. Kasirie Adam. Wajidia. Wumba Wumba. Nchize mgu akubili. Zandi Musoga concert. Tuto waba. Zandi Musoga concert. Zendoza acidic abantu beyafunye bebo ababe bebabe bebaba abamumara okusinzira ne kumanyige yakateka mune katalogo yewe kola chiweri naye bobo kopie ko ku bantu abali mawanga amalala jetutatera ku wanyo budde bwakwato omuntu nga acidic vocals afuna venue yakakasanti ajajijuza nadala wobango oli mukuzimba talent tamutwara mu venue yagenda mu challenging nga nene nnyo ku yekaseera ako amutwara mu venue nakakasa ati agenda kujijuza afuna ebifaanani ba PR omulungi then nebona omugamba eriyo view ajikuwe kino kikulietinga wo trust ne mu ba sponsors abenja uro okusigalanga bamanya ati eno brand esobola okusigalanga ejje ekola ki ngejje ekola kitegeera nendowooza waliwo excitement yokuba nti bakitumye ndi Musoga nze nina okukkiriza nti kyali ng'ekyokugeraageranya ku kyaliwo ekya reiji kye baakola nga bakkiriza nti abanyankole bajja kujja bakola ekibajjuze n'ekyenjawulo ekiri ku reiji ti yalina kalia ya myaka 14 nga zaagizimba asidiki nga abaka badde bakola ki bamutegeera kati asidiki ye abadde akyali muto ng'akola ki ng'ajjabuzi tekiba kibi okumugezesa ku venue ennene ne kiba bete omuteeka ku ka venue k'omanyi nti agenda kakuba kaboge ofune ebifaanani bya PR omuki omulungi kuba ebiseera ebisinga tuba tulina okukolera neki ne future ye okusukkakaawo kitegeera so kaakati awo baakikoze naye endowooza venue yabadde ennene ku ye ekirala kyendowooza nga nze walabika wabaddewo assumption ya betufunamu bonna batuyamba okukola momentum ya homecoming ng'era reiji bwe yakikola yamala n'akola homecoming ewaabwe era kati ekyo kyewalabyeyo statement gye yakoze sente za bitex ziyinza kuviirayo mu homecoming kubanga eyajja kuspendinga kitono mu kutegeka ajja kuba ne ground ntini ey'okulangiramu kyokka ng'ate asobola okusiba venue ennene n'agikola ki n'agikuba ate na bano bajja kuba balina ranka gye bamugasseeko gy'anaabaavudde naye e Kampala nti azze n'akuba kyakoze ki kyasobodde okuba ng'akola ki okuba ng'akuba okitegeera so ku saidi y'omuyimbi olaba nga yes kisobola okusigala nga kimutambula ne promota tannakola ki ne promota nga wemmanyi abitex aba tannakita asobola okuba ng'eri gy'abale walina okukola ki kuba bayimbi bangi abajja ku cricket over nga tazze kunonawo ssente aze kuzimbirawo momentum enamu nga salongo siraji kiyakola salongo siraji tumuleke aze kuzimbirawo momentum enamu ansonyiwe mbadde njigiseewo musajja wange nangwe nashiyo ni salongo ya bawameka ushagira kikabitebya mbadde ntaddewo musajja wange kubera olaba batajjawo tumuleke olaba ne reiji asobola okubanga awo teyakolawo magoba mangi goyinza kugamba nti yagakola naye ate homecoming mwagira bange ekisaawe kinene ate era nekikola ki nekijjulo kitegeera so nze ndowooza mu layini eyo mwe bakitwalidde waba waki waba walungi naye era kino tekikugamba nti owaaye naffe ab'embaale katukole eri regional best nga artist temumwekakasa kuba olwedde kibalazeeko kuba acidic vocals omu ku bayimbi abadde batambula ebya ddala bw'otunuulira eno ku mikutu egyaffe asobola oba atabadde eyo nnyo ne bw'otunuulira airpraise z'abadde nazo ng'ogoberera data wa songo boost abaddenga n'ennyimba nnyingi ezijja nga zitambulira ng'oluusi asobola okuba n'ennyimba ssatu mu top 16 kitegeeza ku mpeewo abadde akola ki abadde azannyo kitegeera kiba kya ku breaking down kumanya abadde asinga kuzannya kuzaawa naye nga ye kikiraga mu results akola ki abaddemu so nze ndowooza ye kikyenga ye kyamukoledde naye kyenninamu obuzibu kimu njasigala ntyogera paka etunaabako kye tukikolera stage production tetugifiirako ddala e Kampala otunuulira acidic vocals gw'obadde owulira nga muyimbi mulungi awooma n'atuuka ku stage n'akaawa era bwe mpulira output naddala ku luyimba olwabadde made n'olusinga okuba olw'amaanyi mu nnyimba ze owulira nga output yabadde mbi nnyo njagala tutunuulire nga nnyo ekintu ky'opracticinga craft waffe opracticinga amaloboozi n'ebirala ebiringa ebyo nga tujja ku ki ku stage kubanga bakiraya nti bano oba obeetaaga n'omulundi oguddako banaasinziira ku ky'okutiikinga nti kino yakituukiriza omulundi omulala tugende natwo tukole ki tumuwagire okitegeera tetugera kipiininga kwa sidiki yekka naye n'abantu abasinga obungi stage production tetugifuddeeko ate ng'oluusi kyekirina okubeeza bakiraya nti baffe mbifo bino kati ennaku z'omwezi nga mukaaga December mugenda kulya kye bayita amaloboozi kye bayita eddoboozi atya shigina bayamaanyi eyo eddoboozi kituufu ekyo
Wado ina chuyagala kugata keda kuchia show. Checho, mwe mulinde. Muli dama lobo zinemu ya kukulide. Chimala. Chimala. Togaseyo chimala. Akundi tonka kaa. Gonga ambye mbiongere.